Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanje Kingi. King. Thank you. You're always from Gobangabia. Agora fa ba mgonge ekize kitayota. Alika kati oguzi jako. No sigugwo. Bani. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegeera ne wabakirira bulungi jo nange mbanpolo city filis fit sleep oguga nange yakugulira kijja kukisoka kate kijja kusoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Nedda tosobola gamba muno myezi 3 nga ne bwe musaala teri myezi 3 ayinza kubanga afunye bukadde 13 wabula kwini nevuma olunaku amuzalo yakundaga n'okumperereza kwonna nsikirize nti nkukwana ndwevuma ate naawe amuza nkwevuma olinga yagenderera okunsuula mu bizibu ebyerere mazima enju ya munno bagitwalire ku sente z'ataalya nako nze siryanga ku sente z'essaalyako naye nammwe mulimba oli najja kwini asituka atya najja n'ekyapa ekyo n'akireeta n'okkiriza n'otamubuuza nti wa ng'abali ng'ono oyimu kubasaininga ku kyapa taliiko nga bwe singa nze nali ngenze nga wandimbuuzizza nti omukyala yategedde naye ate awo nammwe ababanka mba nenyamba sikuba nenyamba mba nenyeza ddala bw'aba musajja ng'azze kutunda oba kusinga nnyumba mumubuuza nti omukyala yategedde naye omukazi n'akwata ekyapa kyange n'akireeta mu banka ne mumuwa ssente nga temuzze kuneebuuzaako nti owange ono wategeddeko nti agenda kusinga ennyumba gwene mutamu kakati gwe ojja kujja kakati lwombuulira nti oyagala obukadde 13 mu myezi 3 wabula nze mbagamba nti ziraba muzaale era zinsanze naye kati ebizibu ngenda biddako n'omwana wuno gwe nali neesiguliddeko Mazinga senga we yagenda mutwala wabula mwannyinaze naawe ekyo tebakola kituufu olwokuba ntuuse mu bizibu omwana n'otwala nkana kugamba nti omwana muzze nti ate nedda wanditutte munze ebweru singa nze wali otutte ebweru nandibadde enkoze nga sinakiniga ne sente zino zebabanja nzisasudde wano gwoba olimu nno sente mmeka naye zo sente njazisasula gwolimu mmeka nebona asirika erujja ddugenda kubanga sirowooza nti munaasigala naawe wolu kabineti tojja dutonda naye bannange ebizibu bisanga abantu nowasa omukazi omanye wasizza muntu wakumalako mirembe wakufunyisa mirembe emirembe togifunye ate nebiyasangawo nabyo kumpi abidibaze byonna byonna kwagala bigwewo kwini kino kyekiraba ekyensaana kwini ddala ngeri genda kwagalamu kino kyosaanye okunsasula kyonkoze osirikiriddewa kikibuzibu kati nnoze maliriza anti tewaliiva obudde bugenze nze njala ennuma njala nfumbefumbe nangu tusobola okulaba nga tulyanga obudde bukyali naye otegeera manya walimba tulyebango njala ngene nkulamba kwegamba olaba nkola kwegamba olaba nfuna nnyo
Nalyo kayuna ajayi nanga atumbizo Olubuto bumutumbidde ngo bwandizala. Tokolere. Choka kati Olubuto lwange bafukana lwandizala. Waliwo yaluntu mwedufuna. Bulijjo wano onsaba ki? Badde ng'abaana bweyagala bebanja. Naye nze munnayo wasobola tala Mazinga. Wano we twabula omwana. Wangamba oba omwana abuze tumuveeko tufune abalala. Kakati taata omwana embula gye yabulamu twalaba mbalonyabonya gye yatubonyabonyamu n'otuka n'okungamba mutwandizadde abaana bangi abalenzi kati nalufuna natandisala ddi talwandizaala kyoka tokyampeeramu ddala kitiibwa Nalubuto lwe neetise oba na mwana gwe neetise ate nga walinga obeetaaga nnyo nga waagala bangi kati enjala ennuma gye nnumamu omukazi w'Olubuto okimanyi embeera gy'alina okuyisibwamu ate onyumiza nkugambye emmere eneetera okutya mpasetezeeva ngende ndeeta enva ate oba okukolera Olubuto lwe lwakubalamu amagezi oba gwe kennyini gwe togalina Mazebanga kinga sikola. Buli kasente kemba afunye ukimanyi kagenda kusasula bbanja. Bwete kimanyi tene nyumba esawo yo nerugenda. Kati nkwate sente tezire nzize mu nyama. Naye muko. Nze bye nyumba bete binkwatako. Wano waliwo yakutuma kuleta omusegula gw'omukazi. Ani yajja asombe olere ejine nsege mugenda mulondereza bintu tasobola. Kati se yatufusa ku kino. Kati myaka emeka ngo joowoza ngenda kunoonya sente. Mirundi emeka ngo kyogera. Wayise myaka emeka. Tolimpita mpita yerinye ddala eddungi kubanga omanyi amanya g'abaana bange tolimpita kuba omanyi amanya g'abaana bange owulira kati onyize nnyo okutuuka ku ekyo njagala obeere muntu alowooza ku mbeera gye tulimu obeere muntu alumirirwa ku muntu gwagwe muli naye njagala oleme kugamba nti naleeta musegula igabo kyakumaca wakati huyo bampa emyezi 3 mbenga sisuddemu kati 13 singa emyezi egyo gyekwaagasirasasula bwebalagingitwala abo boyagala banaabeera nawe ate kwatibwako onaabeera gamu amagezi walinga olongoosa yaki kitegeeza mwekobana n'ekikazi kyo musobole okufulumya ebintu nga simanyi anti munnange wali olese kwini simanyi agenda kuzala kati yafuna mmetego nakumeta onkubira kiki kyemuyombe muyombe ati bibukibuuza mutabani wamama ekizibu kiri bweki kizibu ki ono azze bwawama tuseeri aze mukumuza nga wewulise mpasente nze njagala kulafa Olubuto aba ayagala kulya mu budde nemugamba nti okimanyi nti sirina sente ebizibu ebiri wano abimanyi kati kyekibayambye okutuuka okuwoggana ku lwano wonna mbawuliriddeni ne maama kiki ekiri awaka wano okuva batuusa we yakwata ekkubo n'agenda kuyomba watyafu tewalinyika eswali omukazi omulamba nonyike engoye wiiki nambanga banabakuzoza ziri wali ziri kati ziri zaani batuuse yagenda yabadda ayo tandika okukoza engoye ga omukazi oliawo batuuse yagenda e Bulaaya yabadda akobewayo z'engoye zonna zonna omutumu gw'otumye wali maama yogera ku ekyo gwe mugambako nti Olubuto aba talina maanyi sirina maanyi Olubuto babeka abantu akalaba okyogere maama wakitegeere ow'Olubuto otegedde ow'Olubuto buli kaseera ekyo kyaliira nkuti twali tuwadde ku mbuto naye tetuleka bintu ebyo nebizineze emirembe gyakakati bambi atuwanira emirembe egyakati nejyaddalukatundumeera naye kati myaka 6 tuli ku kintu kimu lunaku ankole buli wemusaba sente tutuuse mu biseera by'okwatikatitwaliyogenda kuzaala wamama amalabayo onasaba sente bw'omuwa sente nti ngenda gula kino bw'aba yakadda nti mpaaye za kino 100 mwaga banka bwebanja omanyi munnange tula mama nkuviire wangi sijja kutuula obukadde 13 bwe batubanja ate mwabulya ddi kati mama weebuuza kiki kyotomanyi ku mutabani waliwo kyakola tebabuuzizza gwe nawe metonsongamu era ndawe embeera zo zeezo zaali zikyuseeko nti olina kumpisa kati luli edda wali toyina era byonna gyomumantaafu omuntu eyakula atyo nga atangaala oliawo kyotononootonono otyo toliimu n'amagezi
Kati bye tuli kwa bigala anyinyonyola nawe oyogera. Simanya ki wanoonya ku mwana wange. Bwa mukazi omukulu wasiba ku mwana wange omwana omuto. Mwalipa ku baana abato. Nasekawo. Mama je werabidde. Ndindira Olubuto no tebamugamba. Abambi. Ntunzazi zakala be nalaba. Kati luno mulukwate bulungi. Nawe umetodda mu mange bwoti. Tocha ina byonyumya. Nawe umetodda mu mange. Uli myaka mukaga nyumba hiyo lunaku efuluma. Nze nyumiza. Wa mama. Tula bulungi, obinyumya bulungi nga nange mpulira. Lwaki okuba omugongo? Lwaki otunula eri? Oyagala mutani yako mwabikolanga naye? Nga tesiruto. Wani. Wama esente. Wama yani. Zajja bweziti. Ono queen. Gamba kino, gamba malaya. Si gwo ojja kumpa ebigambo by'okwogera. Nze nyinyonyola wuno si nyonyola gwe. Wama mama ono queen. Abadde ki? Bamutadde. Ate bamutadde. Si kumuta. Queen oyo gola. Era nja kugenda bagambe bamwongerere ddala abeerereyo ddala ebbanga. Kubanga yakwata ekyapa. Nakitwala ali engusi. Nedda. Ogenda okumusiba yali yakitwala mu bbanka nga bamuwa sente nesimanya gye yazitwala nga bamuwa obukadde 10 bwe ddu. Nga azirya nga zigwa. Kakati no mama ngokyali kumusiba. Obukadde mwabulya mwenna. Ani? Weegaana ki? Babuuziza gwe. Weegaana ki? Mwazirya mwenna. Wamma mama nga alya sente oba yazikolamu ki oba kisaamanya. Weewuunye n'ekyapo kitwala nze saakitegeerako. Nalabiddeawo ng'ababbanka bajja batandise okubanja. Waneera bampadde emyezi eki mbeere nga nsasuliddemu obukadde 10 mwasa. Naye maama teeberezaamu mu myaka 6 okuva Queen lwe yagenda mu kkomera. Tubadde tetulina kye tumanyi. Ng'omwami ono buli lunaku ampoleza ebintu abirina mu nju. Essaawa zino mu myezi egi batuga tufuluma amaka.